Yes, mukasi akatugenda kuba tulekera ikyatulese onakolo olwaliro. Era tugenda kuba tulekera kasema akagenda okubeera kasufe nnyo kama tugenda kuba tulekera kasema akagenda kubeera ka action pact. Kule katandise paka gye kagenda okugwera. Nabagamba ku mutimbagano gwa muno wa subscribe just mitwale 3 joka exclusive obusema bwa video juna kugenda obusikana. Mpozi ngo gase ko ne Renize Entertainment abo tuseri ba agency baffe abasufe nnyo kama lokwetule gwanga Uganda. Njaga wekanye. Mpozi no kubategeeza abaito aba smart energies bobo chimanyi wetaga bintu bya solar wetaga bya masanyalaze nonya abaito aba smart energies ekyo kijja kuba kigwa nga batugamba nti Domain Entertainment bakutosako sema je tugenda okolekera nakolo olwaliro mukasi akano mukutandika yakatandise bwati olwaliro twatandika ne Anamwe yali ekaaba ku saa 12 ndira kika 3:12 kitundu era rodi yazuku kanajijjako kati eruda yadira bino bigadi ebitekebwa mu kamwa Chiabi kamanyo kwegadinga amanyo sina kyayinza okubaga mekete ekiroba si kyamanyo okweruma so kati ayambala kigadi era ku machana akijjamu aina safety precautions nyingi nnyo mu nyumba ne bwaba agenzi okunaaba ayagala okakasa nti amazzi ganaaba tegannyogoga nnyo ate tegokya nnyo ennyumba obuntu obuliko ebisonda bonna yabusabikasabika ngalinga bino batera bikola ng'olina abaana abato yajja n'akola ki breakfast yakola ki smoothie kakati if I've learned one thing unagamba nti bantu bange bemba nyine ekintu kyenjize tokkirizanga obulemu okukwatira emabega oteekeddwa obambala nga bbaagi ya bitiibwa ofuluma ensi n'ogigamba nti nze yoono mu bitiibwa ebyenjawulo ngenda kuwangula teri agenda kunnemesa obulema si buteesobola kati bwatyo ng'amaliriza byonna emmotoka yakwata ekkubo nejja mu ngeri ya kimpooze n'esembera paka ebbali waliwo akafo kalinga ka banka buno microfinance yakwate kubo nayingira munda bakayise Novacaine ketwolekedde tugera kuba tukanyonyoka mu video gya special ziga bulijjo bwatuka munda nkugambye ebintu bya safety ku side ye aina ne box ya bandage ebintu bya safety ku side ye kintu kikuru ne ya face yo kenyini yakaka santi buli wamu onatangirawo wabula lwaki here at San Diego Trust Credit anti wano mu San Diego Trust Credit Bank tetulina ba customer tetulina ba clients wabula tubeera n'aba members banange tubeera n'aba family members era mu kyo sanyu lya kika kya waggulu Kamala yeah big time yes yeah and there's nothing more exciting than Christmas bonus day our busiest day of the year era agamba teri kisinga kusanyusanga kaseera ka Christmas bonus day ke kasira kakyasi okubeera akamaanyi mu mwaka mwe tubeera tukolera okamala kerodi ali wano ali ne boss agezaako briefing abakozi kiabe katese Luganda waliwo kannakyaka mutwala ebirowoozo kakozi so enkya ngenda basa batuteeka obwesigwa mu kiyitibwa San Diego Trust kyekyo ndowooza kyembadde neetaaga okwogera bamusimba obugaala ayogedde bulungi kyakabi bannange kale ndowooza atudde ku mirimu bannaye tudde ku mirimu aya basi okay I mean what about the story are you oni amugamba ne kasoko mbuli ekudduuka edduuka lyo likwasaganya aliritya let's go Terence namugobye mu dduuka every day nenzikulawo buli lunaku sure what else to do with myself now kubanga kisi kyamanyi kyensobola kukola mukazi yafwa nasigalira bwannamunigina nteekedde ofuna ebisobola okumbuzaabuza okugjako ebirowoozo bye oni amugamba al really sorry but if onoonsonyiwa naye bono batosobodde kusasula credit oba bbanja kibasigeeza tugenda twala ebintu byo osegeera I understand nkitegeera kyogamba munnange wabula kati nkole ntya kati yasooka n'alowooza mukwaba munaye omusaamu kadde ate abadde client waabwe okumala ebbanga yazza amaaso erudda namugamba kati olaba kye tugenda okukola nze nga nze kyesobola okukolera empapula zino osobola ozikwatirira paka holiday ng'ewedde okwasaganye social security ya beti then naawe ebya retirement akasete kolina ofuna n'ekituufu kiri nti edduuka lyo tuyinza oddikwasa naye ate ennyumba tuyinza ogireka kono kali let me walk you out okay what it's like to lose esaawa zosobola nagezaako oteebereza ngeri yakufirwamu muntu gwomaze naye mufu mu myaka 5 time don't matter akadde si kyekikulu would it hurt just as bad if I lost it wabula kiruma nti singa era namufirwa nakamusiikana in my life oyogola basebo yaleeta ekitangala mu bulamu bwange what I mean oba omanyi kyentegeeza yeah of course nkitegeera totally nkifuna nkitegeera munnange anakitegeera ati atali mufumbo amugambye akadde koofirwamu omuntu si kikulu kale tetuganya afudde tuweze tumaze mu bufumbi myaka 5
nene bwe nandi mufiddwa nga nakamusika nasiru kyanisigadde kiruma kyekimu olw'ensonga abadde wanjawulo omulamu bwange. Lodi yakwata ekkubo abaafuka kakaawo ono yamukoona. Oh my God, I'm so sorry. Kati ano n'onsonyiwa That's fine. I mean, I can take care of that. No, it's really you don't. kamukonyeeko ne yeeyiira kyayi abadde ayokya okkamala n'omukono gwennyini gwengeredde naye Do not akulaze ekyo si kikulu tofaayo. Genda okuzza amaaso okulengera. Kati yasooka ne yeewuunya. Sorry. Omusajja amwokyeza kyayi teyeesiseemu teyeekanze takaabyemu wadde n'eddakiika n'emu bweti. Yajja buzibbali kwerongoosa. Yeah. Kati bambi kyakalumiriza ne kajja kamusiikane. Why? Sherry, ogamba otya? Kyekiriwo. Am I just so very Kati nkakasa ndowooza mugenda kungoba. but I really feel like I Mbadde naakakola wano emyezi mitono naye definitely not fired. togenda gobebwa saagala weeraliikirire. like a new shirt. Oh, this shirt? No. Nsobola okufunira essaako nedda tofaayo essaati. Shirt I have. Essaati nina teweeraliikirira. You to lunch? Oba osanga nkutwaliko kulanja okusiya ku kyekkoze. No, actually. Ate kyetaagisa munange. Today, so Are you I'm. sure? Olweri namaze dde ofuna ekyemisana kyange nda kiriira wano. Yeah, no No problem. pressure kale. But if you change your mind, let me Naye bw'onooba weekubye kati kabadde kaze kwegamba kalaba engeri gyekasobola okumu uno boss assistant manager mulambirira. Kabadde kaagala funa ngeri gyekasobola mutereezaamu bambi. Naye kalaze mbu si byaliko. You know what? Omanyi? I'm in. Yamugamba tewali tabu am in. Cool. Leave in 10? Tugenda ku mu dakiika ziizo. Con of course. Looking forward to it. Tewali tabu tugenda. Okay. Gambye sitaaga kuwoggana kulaga nti nkyamuukiridde. Kati nga tuvuddeyo. Honey, see you brought a friend this time. Olwaleero olina goze naye munywanyi yo kono ayitibwa Neeti. What can I get you? Neeti nkufunira eki? Milkshake. Nfunira milkshake. Yeah, you don't want any. Vanilla milkshake. Really? Toyagala mmere tuwandiridde mmere oba kisandwich ng'ekyo. Nah. Ebintu bya sandwich nedda. Okay. Then I'll have. Oh, please tell me that you're not out of the cherry pie. Ngamba nti bukyeri paayi bukyaliyo. Nice. Yamugamba kimuli wa mukisa wakyaliyo obuliyo. Ko ye kaali. So, Kaakati. what's your deal? Yambuza kati ensonga nsoko mbuli what's your deal? My deal? Diiru yange. Yeah, what's your deal? You're just always like, I don't know, in your office. Kegamba ebiseera ebisinga obeera mu yafeesi. Tofuluma happy hours. I don't really know. You know. Simanyi nnyo kiri awo kya. I guess I'm just not really a. Ndowooza siri muntu w'abantu bwe mba nkitwala siri muntu w'abantu. Okay. Osegeera. Kale nsegedde. No. Olina girlfriend ko nedda sirina girlfriend. Not right now. Essaawa zino siina. Yeah. No, God no. Olina apps ku simu. Really? Oba osanga oyinza okuba nga oli ku app konoonyeza. I know. The ring. Leka nsooke ndabe profile picture yo. N'okusya ku kye yaleese agenda okulyako yagamba waawe. This is so good. Okimanyi nti kiwooma bitya? Oyagala nkuweeko? I'm okay. Nedda seetaaga ndyoke. I'm good. Lyako alisilumako katini naawe. So good. Sheri ndi fine seetaaga kulya. Can't. Nkugambye sisobola sirya bintu ebyo naawe. I just can't have. Sisobola kulya paayi ge mazima seetaaga girya. Tiweetaaga kulya paayi. Kiki otegeeza mbu tosobola kulya paayi? Kiki? Yamugamba olaba. I have a genetic disorder. Nyina kye bayita genetic disorder. Namu ekizibu kye kirwadde kye kya munda. Genda maaso mbuulira. Yeah. Kye nnina It's called SIPA. bakiyita SIPA. Congenital insensitivity to Congenital insensitivity anhidrosis. to pain with anhidrosis. Affects my nervous system. Kirina engeri gye kikwata n'abasisimu zange. Basically makes it so I can't feel pain. Kegamba mba sisobola kuwulira bulumi. Oba byokya oba binnyogoga. Have the pie. Y'ensonga lwaki sisobola kulya bintu bikaluba. Because Bintu ebikaluba unknowingly mu butamanya bwe mba nkirya mu kamwa bite my tongue. nnyinza okuliramu olulimi lwange. Oh, the coffee. Wamma y'ensonga lwaki kaawa teyakwokyezza. Couldn't feel. Saasobodde kumuwulira. Shit. Katonda wattu ggwe. You're a super. Okimanyi obeera superhero ggwe. Sure. Yeah. I have the power to Of course nyina amaanyi agalinnya ku musumaali. go until my shoe fills up with. Ebyo byonna bimanya nga luvannyuma nga mala okulinnya ku musumaali then malala bange nga tejjudde omusaayi ne manya nalinnye ku musumaali. By the way, we were at the aquarium. My mom fainted. Jesus. Yeah. Yagamba bwe twali ku aquarium seewo mama wange yazirika n'okuzirika. Bakadde bange Spent my entire childhood. baamala obulamu bwabwe bonna mu ddwaliro. Found out that the average life expectancy for my condition Baakizula nti average life ya expectancy yange kwegamba nze okuwangala ku nsi baakizula nga nsobola kumala myaka 25 olwa condition gye nali nnina. Ng'essaawa yonna obulamu busobola okuvaawo. No, hey, I'm. Naye
Still kicking. nkyali mulamu sina buzibu bwonna. Okay. I Kali. hear all that. Nga maze okulya ebyo byonna by'oŋŋambye, But does that really mean that you can't have just like kiba kitegeeza tosobola kulyako wadde akatono bwe kati. I mean, Anti bye bimu ku ebyo. like I said, Nalina otandika okubaako byentangirwako. I'm gonna bite your tongue off, man. Togenda kuluma lulimi lwo naawe. The best cherry pie. Eno bagiyita cherry pie ekyasize ku West Coast. Ndayira amazima togenda kulya lulimi lwo. Listen, Baali bamugana solid foods, solid ebintu ebiri solid nga bw'ateekayo ekintu ekiri solid ayinza okugayiramu olulimi. Ate abataluwulira. Ekirwadde kyalina ekiyitibwa kisipa. Mbuse bukyakwata nga bw'onogamba nti here we go. sisitimu yonna esindika message mu mubiri gwe. Naddala ebikwatagana ku sensitivity. remember, Bintu byokya, bintu binyogoga, talina kyawulira, talina pain. let the magic happen. Kati ngenda kusaba kenkukataddeyo kali empola. Kagaaya empola. Mutaddemu kati n'atandika okugaaya. Kati ono talya mayirungi. Tasobola kusiba takisiini. Ayinza okulya ettama. That is so good. Kano kompadde nga kawulikise bulungi. Oh my God. Ekyewuunyisa talina nakyabadde. Sigamba nti bw'alya byalya. Bw'alya solid foods zina allergy nedda. Okulya solid foods baazimugana nti osobola oziteekayo mu kamwa nga nnyingi. N'ogaaya n'okkakkana ng'olulimi olugaayiza. Ate naawe n'otawulira nti olulimi olugaayiza. Katonda wange. Yawulira essanyu. She invited me out to this art show. Waaye kalina gye kampise kannakyala. Kati muntu wakwagala video game. And we'll Nakyali we gwatera okuzannya naye. You've been talking about Beera online. months. You're basically in love with her. I mean, if Yamugamba nti obadde oyagala naye okumala emyezi egiwera omukyalo oyo. I'm not. Kiba kitegeeza nti oli mukwano naye. Well, I don't drive a Harley. I'm not this hunky guy with. Sigamba nti nze ssebo nina omubiri ng'ogwo. Sigamba nti nvuga eno katwanga zino ennene. with women, Osegera. of course it does. I'm not gonna lie. But Yamugamba tetuganye nti abakazi baagala nnyo ebintu ng'ebyo. Baagala nnyo bagaaya abaliko obulungi, bagaaya abali so crazy. the worst But still ne confidence nakyo kintu kikulu. You're living- Asobola okwagala so nga zikasoba ng'omulaga nti oli confident mu mbeera yo gy'olimu. Osegera. to lose. Yamugamba akwate kubo genda ki kyogenda ofiirwa ye. Olwedde bw'otyo bw'oli. Oli kakyere wange. You're gonna die. What? Oh shit. Sorry. Babadde no bazannya. Ageze okujja amaaso nga bamumaze. That was actually really impressive. Hey man, I'm sorry. My head's not. Ononsonyi omutwe gwange teguli wamu. Later. Oh, sure. Kubireko oluvannyuma. Myself. Tewali tabu nanka ngene mbeeko byenkola agenze kwemamaaza. Kati yasooka n'asiriikirira. N'agamba naye omanyi. Alina byamugambye n'agamba owaayi. Kangene nkikola enfiirwa ki. Yajja. Kwate kubona yeeseetinga bulungi. N'ebigoye bye byayambadde biri awo bya kijegajega. Waliwo atisho nakyagiya muyiseeko. Kakola ku mulimu gwe gumu gy'akola ate nga boosi waako. Yajja atambuza amaaso. Genda okulengera ebifaananyi ebyali wano. Kume kannakyala weekali. Kaamulaba. Ne kajja mpola kwe kutuuka wali. Waayi. Hi. Gamba otya. You're here. Omaze n'ojjako of course nzize. My schedule cleared up and. Mbadde nyina okakasa schedule yange ngitereeza kasa ntegedde nti eri eteredde taratibu n'enzija. These are yours. Bino byonna bibyo. These are awesome. Ebifaananyi nga bireka bulungi bannange. Who are they? Byani. My therapy group. Anti bya therapy group. There's some suicidal. Waliwo bano abeesalaasala abasuicidos Way. kwegamba abagezaako kali okulikavalinga Oh, running through group therapy. I attended. Nedda ayatende Oh, nako kagenda mu group therapy. damn. I'm. Kiba kitegeeza kalina kye kalwanagana nakyo. I did. Kayinza okubeera ka adikiti. You're okay. Kayinza okubeera nga kalina yes kayinza okuba nga nako kalina disorder yaako ngako. Oh God. I sold one. Yeah. Okimanyi kiina kyentunze. Lwaki oli surprised? Come on. Soko gye. Oh yeah. Mwita n'amugamba soko gye. So where'd you? Kali soko mbulire gwe nga gwe wakulirawa. I grew up in Tucson Nakulira mu Tucson. and Cedar City, Ne mu Cedar City. Sacramento. Ne mu Sacramento nabeerayoko. I was in foster care Essuufu gye nali mu foster care. and I bounced around. So kanajja ntambula kuva nga nyina emyaka 12. I had, my own room and a big brother. Nalina room eyange, big brother n'abakadde. All very exciting. So buli kimu kyali kitambula bulungi. See him a lot? Kati Not really, no. It wasn't exactly a love. yamugamba kati obawulize obalabako ono ekituufu kiri nti ennyumba newankubadde nagigenda mba nteekamu nesigamba nti nagibeeramu ng'ennyuma. Been on my own ever since. Navaayo nga nyina emyaka 18 ntandika otoba ku lwange. Tough. Ekyo nga kyabwalo kyafu munange n'onsonyiwa. Kiri fine. If you
don't have anybody you care about, it's harder to get hurt, right? yagamba nti oba tolina muntu wakufaako ebiseera ebisinga kira kubeera kizibu obutalumwa oba okuluma kati wale yamuyita Novocaine wangi mutuufu yegwe okimanyi kyo kiri so wild bale mbadde sikusuubira noni ndowooza by this time wandibadde mufu anti kati ekirungi siri mufu era onguddeko ekirungi okuba nga tuli mufu kabulaja nga bwe twateranga okuzanya mu biseera ebyedda abaye musooke mujje mulabe Novocaine wuuno waneeno omugwago oyo kati abasinga kyaleka bali bamanyi story ye anti byebyo oyo musiru nasoma naye middle school lwaki akuyise Novocaine ng'agamba kyekinnya kye bampa omanyi abaana kasi abaategeera kondisoni yange nti basobola okunkuba n'essiruma buli lunaku banzikakkanangako ne banzigunda nga byonna bye bankola sisobola biwulira osegeera munayo n'onsonyiwa nga walaba ne kamukwatako erudda golabo nawe tafunangako muntu asobola mukwata bwatu mukyala naye mutuufu mu nickname zino bakuwa Novocaine libanga lyabalo kyafu okakasa ati ye naye ate bokusaidia abo baali balowooza sirya kiro kyafu abali wano essaawa neekaaba n'onsonyiwa sooka ompe mujasi akatikitiki kanzije waliwo byakolera ku time why wangi alamu eyo story ki I gotta set one of these every 3 hours. buli luvannyuma lwa saa 3 mba nteekeddwa ogezaako setting eno oba siki bulada yange ebegenda funa obuzibu Blast with that one too. Trust me. manyi abaana bankuba bulada ne bagyonoona kati buvannyuma lwa ssaawa 3 ebejjudde mba nnyina okgenda okkojoba ate jjukira nze mba siwulira bulumi yandibadde ennuma naye kati obulumi mba sibuwulira kati yajja abaamaze okkojoba agenda okudda nga kiri ssebo kituddewo kyanyiso sinika amannyo ne nakyala kitandise okuleeta ebiboozi mutuufu oli so funny why ndi musanyufu okubanga mmwe ababiri mukwataganye gwe kyomanya nti alina emboozi seruganda alina emboozi omanyi ki mbadde ngenda kusaamu ababiri musooke ebyayita mubiteeka ebbali osegera kikyotegeeza tugenda nywa mwana obushotsi bushotsi nze ngenda osasula lwaki nedda kirungi kati yewunya abakazi nagana abakazi bannange nze mbadde simuwa vibe story ki si bwe kirodi akirese n'akituuza wano mutuufu ono gayi waakabi ne bakwateko ne balita drink mukweko drink wamma kwata drink yo nange nkwate eyange kirodi ne kiwuuta ne seruganda n'awuuta ye nakyateyanywa n'akitunuulira kati kigenda ogira bwe kiri nga bibakiwadde birabika bikwata n'eddookooli bino biki kati nejjukira ye rodi tawulira bulumi bakayita ripin rally aya kalimu n'omunnyo oba ne kamulali kati rodi ye tawulira bulumi nakyala akiseeti yamugamba Novocaine ke kadrinki kakyasinze okuwoomerwa gasiya mugenda musinikira ku buli omulowooza buli omuyinza okugezaako omutomera wamma tugende ewuwo ebisigadde ono yagenda osasula ninga agamba nti abakazi tetumanyi ki kyetwagala sokoleke okimanyi nti oli akita mulungi webale kusiima kigenda muluma nga alowooza nti ngenda kgenda wuwo alowooza kati nkutwala wange lwaki nedda ekiki tugenda kgenda nakyambuuza lwaki nedda kiki ekigaana ebitabo bino byonna wabisoma anti sitayafulumafuluma yensonga lwaki ne kano wakasoma Mayo Clinic okuva ku Epaka Zedi Ethekeya kasi otuuka ekiseera n'obanga weerumya nga nawe kenyi tomanya nti weerumizza kati oteekeddwa okubaako by'omanya ebikwatagana ku medicine lodi ayitibwa Novocaine okimanyi nali sobola gezaako kuteebereza kubeera mu kifaananyi ky'olimu kyondaga essaawa eno gamba otya anti ogamba ki ki ekirala kyonkwese buli lwagezaako mugira wano nga yeesika yamugamba kiryoke kale genda maaso okakasa kuba ne luli nali ngezaako kutereesa ate neweesika
mugamba isokeyo sobola okulaba ekiriko kyenkweka kage nogira bwe kati okusetula omukono gujja amaaso okulengera Allah nga lwedi alinako bitatu ekyatambula. There's a bit more. Of course ekyatambulira ddala etambula eddawo eddeeno osobola otandikira wano oba oyagala okugiraba n'amusumulula mpola kali agera okuzza amaaso okulengera Katonda wattu lwedi ng'alina ttatu sokoleka enneeti Katonda wange. Fuck, who are you? Yambuuza oli biki ggwe? Amazing. Where did you get them done? Zino ttatu baazikubirako wa nga zirabika bulungi. I did them myself. Agamba nze yazeekuba. Yeah. How long did that take? Zikyatwala bbanga ki? Well, it started when I was a teenager. Kyatandika nina emyaka mito. Better at it, I kind of. Then ne ntuuka ekiseera ne mba nga nsobola. It was just like kyalinga this secret worlds. kwegamba kyalinga nze yalina secret house ze nali tunuulira. Life that, you know, was actually an adventure. Nga mulimu obulamu nga bumanyi obulamu bwange bubadde nga adventure. Esegeeza story. Yeah, you could call it. Osobola ogiyita story bw'oba otunuddemu n'olaba. How does it end? Kati story ekomekerera etya eriko? I don't know. Simanyi. Still figuring that out. Nange nkyagala kumanya nkomekerero yaayo. Ekyo kye nkyagezaako okwagala okutegeera. Yamugamba nyina ekibuuzo kye njagala okubuuza. If you can't feel, Bw'oba tosobola kuwulira bulumi, does that also mean that kiba kitegeeza nti feel tosobola kuwulira essanyu? Sobola kuwulira pressure? Njagala mmanyi. I mean, Ekya pressure. I think I can. Ekyo kyonsuubira nsobola okuliwulira essanyu. feel this? Kati kino osobola okiwulira bwe mba kutte mu nviiri bwe nti. Nintandika okugenda maaso n'okaracing mpola. A little bit of pressure. Of course, mpuliramu engeri y'akapressure akatootono. Okay. How about this? Ate watya senga nkuyisa wano bwendi kosobola okawulya akakiisi nsobola okafiiringa naye ate bwonnuma I feel like something. definitely tandise okubaako kyempulira. Okay. Sensi ezitwala kwegamba obusuwa obutwala sensi bwafa ne kakwateko obusibu ne kamweyambulira. Naye abakazi baagala nnyo okuvumbula. Kasookera ku makya ne bagamba nti ogundi tasubbalala. Abakazi b'osobola okweggala ku nsi ya Katonda. Buli omu aba ayagala okuddira mu butuufu obeerawo otya nga tosubbalala. Oba ayagala asooka alabe Zubula ebeerawo etya nga tesubbalala. Everybody is hiding something. Yagamba nange nnyina ebizibu byange. Manyi buli muntu alinaako n'ebyakweka. Osegeera ffenna tubaako n'ebizibu byaffe. We can show it too. Naye nga jasi olina muntu gw'osobola kulaga nnaku yeeyo, muntu gw'osobola kulaga bizibu by'olina nga ggwe. Nga ky'oba olinda. Yakwata ekkubo najja. Baabano. Kwe kutandika. Kaiseruganda kye simanyi nti ne bw'aba atamudde oba akiwulira nti nsamudde oba anyumirwa kwegamba. Kizibu kutegeera naye. Aba yeebase. Alamu n'ekaaba. Bukyanga abaawo tatera kukuzuukuka kikeerezi. Kaagenda nga kamulekeddewo ekifaananyi kakubyewo kikapayi kakyeri payi kamugamba nze sheri. Era tulina ne ba agents abapya. Emma Movie Center Sikali bwe mubende. Mu kirungi awo kulina na kamera ya poliisi. Andre Videos Library Sikali bwe semuto opposite Goodwill. N'abagamba Nicholas Kiyindi Remiz Movie. Owen Movies abasikani bwe Madugomba, Lexus Videos, Kamoga Videos, St. Joseph Video Library, Kishoga Katoshi Road, Apple Videos, Emma Videos, Top Care. Seruganda ayina essanyu muganda wange. Essanyu limuli waggulu alinga moki wagonja. Abeera ne wano n'akalengerako. Wawufu adayi mukama ayina engeri gy'ateekateeka ebintu. Gwe tomalina kumanya atooba. Kali yajja. Yasalawo akwateko bagenda asobola okwogeramuko nako. Yagala kanyumiza ebyekiro kyajjo byabadde massive yanyumiddwa. Yajja asembera mpola ali hasinga byagenda okagamba. Mpola mpola. Kakati abatana bakikola waliwo abakwateko okuyingira ba Santa Claus. Gentlemen. Ba gentleman banange.
engoye enzaagadde ze mwambadde katubayambe tutya ekitulese wano twagala kola withdraw Seruganda yasooka kuba byasi mu bbanga bagambye basekola withdraw naye withdraw gye bagenda okukola egenda kubeera yampaka erimu violence eri aggressive erimu n'okutta singa batoli steady mukole kye tunaaba tubagambye then mujja sigala musobole okugezaako okufuna ku birabo amasimu ngenda basaamu gajje mu nsawo zammwe gateeke mu maaso gammwe buli alina essimu giteeke mu maaso go gwe misa manager ngenda kusaba situka gwe jangu manager ne bamwetika nagere kuza amaaso nga manager bamuyisizaawo wayi alamu egenzeeko tulina eddakiika 3 poliisi okubanga esazeeko gwe ngenda kusaba ogulewo safe sisobola kugigulawo munnaye akadde nziizino wayi wasigadde eddakiika 2 gulawo safe oba ngenda kutta gwe sigenda kugulawo safe yebalesa atogenda kunzita omusajja aganya okugulawo safe gwe kisajja gwe sebo manager aganya okugulawo safe kirwadi kyamukakanako kisoka kimugunda kimubira ddala bubi nnyo kamala gwe sebo Captain Krego anti ekirevu kivuddeyo face erabika karoli ne kakyuka kwe kuza amaaso erudda onoosonywa kabulaza face yange ogirabye gwe sikyakwetaaga kyamukubirawo bullet ne kimumaliriza neetaaga assistant manager kati beetaaga Seruganda neetaaga assistant manager boyi ne bamukwata kakati ono obuzibu ne bwomukuba mpozi ng'ogenda kumutta naye ne bwomukuba n'omufiirako talina kyagenda kule ne bwomukuba n'omumenya eggumba agenda kuba tawulira bamutuuse bali njogera naawe towulira maaso yagatunusa ku manager baali bamukubye nga bamunyize bamumaliriza gwe sebo towulira kyeggamba wayi tusigaze eddakiika 1 ne sekendi 3 gwe ntunulira njogera naawe njagala namba za safe ebiki mukuba omutwe nayitawo nakkirira kati wagudde manager yafiiridde wali maaso ge waliwo nakyala aba agenda omwokya nakyala n'agamba nedda tokikola bami nkwegayidde tokikola kale then ngenda kikola nga bw'osabye bwe kiba kyetaagisa kansekule ggwe bannakyala oluyi lekerawo ssebo lekerawo ddirwa eri bweti gulawo sefo basikingenda kubikula obwongo bwono nkubalira paka ku bambi ngenda kubulya engeri gye bagulawo sefo sala 013226 ye namba ya safe n'amuteeka wansi ekyo kibadde kizibu ba ku mutwe nayitawo nakkirira paka wansi lodi yajja ku safe agezeeko oteekamu enamba gye babawadde aha Merry Christmas, motherfucker. To me. Cops are here early. Let's go. Let's move. Take the bag. He's got the other. Let's move. Grab a fucking hostage. Sorry, sweetheart. Come on. Here we go. Don't stop and look at me. Merry Christmas. All right, 3, 2, 1, move. bwe batu nga bamaze okugulawo se bamaze okufuna akasimbi bakwateko ne bafuluma ebweru kale ngenda kusaba okikwata empola bafulumye balina omuntu gwe bakutte tewali ateekeddwa kulumizibwa baavaayo ne basooka basekula amanda poliisi kye baagikola muganda wange poliisi kye baagikola boyi kuba poliisi amanda nayitawo nakya n'amuteeka mu ggaali malisa okumussa mu ggaali aya ono omusaatu lwatandika okuba nga adda engulu mpolampola allah genda okuzza amaaso okulengera poliisi etandise okuwera naye abasajja kye bakola poliisi balina ziri ezikubirawo mundu engeri gye bagikuba balinga bannamagye basekula olusekula boyi bofisa paka kutaka gasiya teri kuwoza anti yangwa gwe katofaali naawe yangwa tugende balina ofuna entambula yonna gye baba bafunye katono Seruganda dda buzingulu
kutambuza amaaso okwekkaanya bw'ati okulengera nga Sheri bamututte, girlfriend to be bamututte, Rodi yadduka najja ngeno kuza amaaso yamusika n'ekwata ekkuba egenda eggwerayo, yagamba tufudde Katonda watu, kati ngenda kola ntya, nfudde ngenda kola ntya, aya wekati wekabadde nabagamba vije joso na shenzi nga bulijjo Mukama abakumire mweraba. Njagala mbajukize waliwo ayitibwa Emma Legacy ali ku Hoima Mandela Center busima bafa butuusa Kenz Media asikanibwe matuga ku mabanda awo ne businema butuusiriza ddala